Mujye baleko mujye mukwasaganya ku Facebook oba following agenda following page like nga page yebo so Emmanuel ojja kubola bate bibira ku mpola mpola Rose Construction kusonga zo kuzimba kuzira omusanvu munana munana kyenda munyansa avu mujenda mutano connecting nawo akubira plan wakutekeretekere wono teka makago ne bidala wale yambuze kibuzo nanga mate ema mbulira ku ba celebrities abasinga okubeera n'obubina obunene koze munanga obina bw'abantu obwagazaki ekirungi yabadde muvubuka yambuze ekibuzo ekyo singa abadde mukyala ndegambye you ne yabadde muvubuka nangama munange mbuliraako ku baserebu bomanyi abalina obubina obusinga okubeera obwettabu e Kampala ba celebrities abo bebanu wammanga okusinziira kunoonyeza kunakoze nibengeze ntunulira oyinza ogagwe ema abulabye otya bambi obubina bwedda tumaze ebbanga tubulaba osobola okumanya nti kati onalina muserebende onalina mugongo gwambwa onalina akabina onaalina ebbina kakati togera ku balina kabina twagala tubogere kwabo abalina ebbina sagala kyogera mu pululu ngambye ebbina so be bano wammanga baserebu bamwe abasinga okuba ne rivansi ez'omutawana nga ku listi kuno nasosezaako omukyala amanyikiddwa nga Martha Kay. Martha Kay yoyo omukyala gw'olabako ow'ebisa ebirungi alabika bulungi nnyo she's one of the most finest beautiful ladies mu industry eno ono nno munanga ekyakola mu industry eno comedian photographer mukubi wa bulango yakyakanya oluvannyuma lwa nudes ze ezatonya ne mumulangira mbu alinga bebi tayinako yadde ebyabakulu ne ngamba nenzira mu bifaananyi bye netegeeza ddala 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 talinako oba alinako bye nalaba nalaba birala so ye Martha Kay newankubadde mwamulaba nga alinga bebi tannakula mbu beewuunya nnyo okulaba nga talinako kunze bwat kati omukyalo no ekyakabina kyali nalina akabina akalungi akagejja bwe kati lunasoka okwetegereza Martha Kay nti alina ebbina lwe twali ku lwe bali bateekateeka show ya Ebrands Fashion Award emisana muganda wange natunula ne ngamba what's going on here ninga gwe alina ebbina alina hip my friend nanga akyekiri wano oye mwana omuwala Martha Kay enaku zino yenyigidde nnyo mubulango bwa MTN saako ne buno obulango bayitanga fly yabwenyigiramu nnyo n'abukola kisa being a very pretty face toyinza kwogera ku Martha Kay n'obuusabuusa ali complete by the way she's a complete woman omukyala omulala ng'ono yalowoozebwa nti yasinga ni fact mu entertainment yalabika yasinga ebbini ddene ye mukyala amanyikiddwa nga Agasha Loshwash wandyogedde bubi Agasha Loshwash onakola show gye bayita Pandona Magazine abalaba ennyo TV ndoza Pandona yebeera okunaku olwokubiri yes Pandona Magazine ebeera ku NBS okwo eno show ebeera eta bacelebrities bo ekulaga ebadde mbivulu ye mwana omuwala brown beautiful alabika bulungi mweru nnyonyo alinga ettaala ye mwana omuwala Agasha Loshwash alowooze bukubanga yasinga ebbina eddene mu baserebu alina ebbina muganda wange abayimiridde eri nga liri eri nogana what's going on here yoyo mwana omuwala then akulisi ne kujjako omukyala amanyikiddwa nga Wenny Nwaji ono mpozi Nwaji mmanyi Swangs Avenue product yatandikira eri mu Next Rated Sing It ndo zankogedde bulungi Coca-Cola Next Rated Sing It yateekebwa bannaffe aba Urban TV mujjukira project eyo omuwala oyo muyajjira mwajja n'ayimba n'abeera wakabi 2015 yawo olw'okuba nti bino ni mugumbi wa Swangs Avenue yali omu ku bajaji yamulaba nga mutuufu asobola okumugyamu omulamwa era ne bamuzimba ne bamufula omuyimbi omu ku bakyala basinga okuyimba omukyala era no okumanya nga ebbina abantu baali bamuwaze nnyo baatuuka n'omukompeya yalingako nti enkula ye eringa ya dizaalo zina yoyo omukyala Nwaji then omukyala omulala amanyikiddwa nga Jennifer Musisi ono yali nankulu w'ekibuga yali first ED eri ono okuliraba obulungi mumbuze wajye nagasanga erya Jennifer okuliraba ebbina lye twali tulonginga motoka za mpaka eza City Carnival yes nali omu ku ku bannamawulire of course abaaliwo and I was so close to her naye nesooka nzira ku bbina linatunulira ennyo era azijjukira olunaku olwo ne sebuguzi ne mulaba mu kifaananyi awo amaaso go nagaali ku bbina so oyinza okumbuza actually me myself ekisinga okunsanyusa kankibagambe for the first time njagala nnyo motoka z'empaka yes nze era ndi fani wa motoka z'empaka era ndimwagiza gwembezani kwagenda bwano mu ggwanga tugulaba buli bwamujaba okulya ebyafo ebyagula kingwagala nnyo so gye namusanga
era gye namwetegereza ennyo ne nkakasa nti mutuufu no ng'alina hipu muganda wange ng'ebbina litunuli ne ngamba Jennifer kiki ekiri wano so Jennifer musisi oyo eri ewe nalirabira era ddizaya luzinda yaddako awo kubamu ku bakyala basinga okuba n'ebbina eddene agoyombadde nga ngalaba ku neeti kwegali newobikula neeti kwogasangako obwekitegedde ne vidiyo ze zajjakola n'ebirala so it's very easy okumulaba nti ebbina kweriri omukyala omulala Catherine kusaasira mama Kabina oyo nga wulira baddene zibu oyo buliwe tubadde nga tugenda mbivulu business z'enjawulo of course mbadde nga ndaba ebbina lekati so ate munanga amaaso gano gamanyi mazibu nnyo galimu okulaba ewali ekirungi ne galaba ewali ekibi ojja ogendeze ng'omuntu asitabye ogenda okulanga oli oti opiepi nga okitegedde togamba nti emamu nningiza nnyo abakazi nedda ogenda okuwaolya ogenda okulaba n'ogamba what's going on so oyo mukyala wa Sseruga muyimbi wa Golden Band presidential advisor ku nsonga z'ebya Kampala juzi yageze atugamba nti agenda kugabira abantu emmere ku nsonga you know agenda kulambula batafuna mmere naye ajja kutandikira Wakiso ne ngamba yate president advisor ku nsonga z'ebya Kampala nikutya Wakiso kwanze kale yoyo omukyala omulala ye short sized ye omukyala si muwanvu height ye tewera bulungi naye kikwatagana ebbinere yalikolamu ye mukyala amanyikiddwa nga Stacia Mayanja ono yaliko mukyala wa Sekyewa yaliko mukyala wa Kitaka wakati yafuka mukyala wa basi mu biru ono muyimbi wa Eagles Production gye batandikira n'asigala mu Golden kati okuyimba bikwagwa n'afuka comedian era azanya comedy ku internet okwo bwe mulabwa ennyo bwe bayita Stacy and House Girl ndoza mbuma yes oyo omu ku bakyala abazi okuba n'amabina gati wala omukyala omulala muyita Sarah Ponde ono socialite si wannyo naye abategeere socialism eba socialite simumanyi mwali omulala muyita Shufiga Kitaka Shafiga Kitaka ono mumanyidde nnyo ku NBS ku NTV era ono yali agenda okureplacinga Anita Fabiola ku nsonga za Be My Date oye Bina Weriti omukyala omulala muyita Solomon Nakawesi ono women activist era naye Bina liko Meriti so beba mukwakyala bwenza okwogerako abalina amanene so munanga geyagaza bakolamu yes olanja kujja n'abalina bumuserebende mbagambe nti mulondako omulabye alina bawolayini awo tuveewo nina loza omulabye alina bawolayini kale nze wasu Emmanuel.